Hanka tukosi kufira mu ngalo. Kafuso kunja kufira mu ngalo batya. Anti kwata nze nanzandi damage. Nze nagwawo nzenna. Hati kati mpe. Kwata olabe. Kwenegera omusajja bweyeekaliza ddala. Sirina sente ngenda kuwa. Wabadde sente z'owa di wa ani alabye ani abaddewo genda ku polisi. Kiri mu kamera obadde olowooza nino tuli ku ki? Genda ku polisi obagambe nti oli sente za mwana. Honorable kati ssaawa zino wetwogerera tuyina concerts 2 ez'amaanyi mu kibuga ku Friday. Olowooza mukwano gwono Palaso anajjuza okubotulayo ng'omwana atatya jjenja ayinza omutwala. Ate Palaso bajjuza batajjuza ekikulu kyesooka twebuuza Palaso's music, is it a good music? Awusooka okituddemu wayegwe Palaso alinayo ku abantu sebakushite tukkirize ze Palaso sinza mwagala nnyo discipline yeekolakola ekyo naye ate kulumu ate ngenda wa Palaso ngenda wa Palaso sola genda wa Nski sinza genda kwaba abali bobukola bagende nga bampunyirira abanyi benjaga bampunyirire no sola gendayo abantu abalinamu kunsa bajja genda wa Palaso. Yes, he's a good musician. Si muyimbi mubi lwakuba amanyi okuuma erinnya Palaso amanyi okuuma erinnya kubanga erinnya litegeeza ntalo litegeeza controversy yazimanyi ate era sinaba kwekwe muri mutima gwange sinaba kulowooza nti Palaso ate si yataddewo aleni skini yeshe aleni skini ate okubanga yagipansi n'agiteekawo olowooza nenebeeramu abantu ejja kubeera bonna bajja ate akati kye banoonya abaana abo music eyo gwe bakuba atukontrolinge nga wano era bwe baakola ku Bobi Wine Bebe Cool ne Chameleone mu myaka gy'ekyenda mu 2000 batufuukira ettabu ne bonoona ekintu kyaffe ne bakijjamu indiscipline bakiteekamu indiscipline abantu bonna abayingira nga bakola ebyo byakulwanalwana byakukola ki amanyi agafuuke masigu kakati abo bwe tunamala okwerwanyalwanya abo kati nga ne gundi naye atandika n'okwepiica gravity nga balwanagana ne skin bajja kulwana mu maaso baagala keepinga fire burning naye nga fire bagibaninga bakola biri discipline. Honorable akayambako okwepiica kakutuuseeko sirina kyenkaagalamu nkaagalamu yo okwepiica bikimu abamanyi sibimanyi sikiri na Luganda slogan abantu bayiyayiya manyi oyo alina omuyimbi gwe yasikira gwe twali tulina edda omuwemuzi Peterson Mutebi naye bw'atyo bwe yaleetanga abaana b'emmamba muzina bwabugumira sebase wololololo ono oli mulira ng'awo Peterson awemulira akati nono okwepiica naye bw'atyo yasikidde Peterson buli omu abaako ne gwasikira Martin Angumi yali asikidde Jimmy Katumba bantu balina ballot Baron Voice balina amaloboozi ago owaye twabadde tukyali awo baffe n'asiima Palaso son of Smile Good Music ajje amuyimbireko kubanga yagambye mba nkola dduyiro nyina akayimba akanyumira akentera okuwuliriza abasajja watusse busi kubanga wabala nnyo kusiima Palaso naye Palaso kuwasiimye Ssaabasajja tetugenda kunywa mazzi tetugenda kukoma sibe babadde n'olutalo ne David Lutalo Palaso atufume ku majja paka olweggulo Ssaabasajja naye temulina kyakola empologoma yasiimye mulina kumukati nga mu abantu Ssaabasajja twagala pozi ojja mukubayo
akama ayitirira nnyo okwasamirira mukama wange Palasa ayitirira nnyo okwasamirira n'okutuvumavuma aleme kukozesa advantage eyo yakantu kuba mukutte mu ngalo kakozesanga advantage kutuvuma kutufiirako naye nga Ssaabasajja weebale nnyo okusiima Palaso naye music wa Palaso wamuvuma dda nkozi mumukwate mumutendeke bwe bayimba sawa kwe Palaso wadde Ssaabasajja yakuwadde naye ate tojja kgenda ng'omanyira abantu abakulu ng'obavuma naye nga twakusiimiddeko tetwagala tetufutire Palaso ekituufu olwokuba Ssaabasajja yamugize naye olutalo lwammwe ne lutalo olutalo lwammwe ne lutalo kate lwayingiddemu abalala ati Palaso agenda kukola show Hey! alina okulwana lwatomanyi nti sitanti abantu babano baagala nnyo sitanti z'okwefuma lindako lutalo ne Palaso bali mu sitanti batusiruwalirako omu apolomotinga munne naye abaana lutalo ya promotinga Palaso lutalo ya promotinga Palaso kubanga lutalo big brand ku Palaso ate ne mu music aspect lutalo asinga simanyi mu music aspect lutalo asinga naye nga nze kyemmanyi nti lutalo ayimba bulungi okusinga Palaso okay naye olutalo lwe lumu lwayingizaamu mutabani wo ono ayina show mu May Misachi semakula anti naye yabaddewo nga 19 jukira Misachi Baffe yamusiima n'amuwa n'ekitiibwa saa kati yabaddeawo nga Baffe tamukoonako olutalo venero yaleese mu baana abo bateeka abantu mu drone tewali wana akuba nduulu nti wuno bamutwala mu drone Ugandans you are living a very stupid life wabawaayo babafuge kababeere mu life yaabwe ey'abasiru Uganda munana mugala nemu okutegera ensi yammwe collectively kati laba banyumiriza oli omukazi yakulaga akabina nga kanyinya bunyenya bwe kati kali kawala katini kyali kikazi kinene wange tonziza mu ebintu bya kisiro begala okumpe muzawe muza stupid of you shut up natajitandise nenjirekera why are you continuing with it but you said there was a naked woman that was dancing besides you so I want to know the naked woman was fat was small so that I can have the imagination it's none of your business kati wachi wabitandise I started it because I'm the owner of the story you bring your own story when I read webinar omulala omunyumye kati embozo ogiresaawo eyo givuddeko omwami amabira yakutwala mu kirabu ng'abakazi bali bwerere si bwagambye omukazi najja n'akunyenyeza ebbina mu maaso nawe n'omutima ne gwagala okuvaamu naye ng'ati abasajja ba DP wandibazzewa ku mutima gwabwe nga tayambaddeemu wadde akantu temwali muwadde oluwuziwuzi n'aluteekawo tendira akantu twakalinga akakola n'akateeka wano mu maaso n'abikkawo n'alooka yekuba obuweewo omutwale ebiri nali nnywa kajuisi kange ebbina naliwulira wano nga bwendirabira generation yamu kati kambala okwanjulira abalabe abatulaba banaye toyanjula kintu kyonna ate obusungu bwaki oba obusiru bw'abajournalist njagala kwanjula owa people power Kato Lubwama lwaki otujjira lwaki owa NUP toyambadde red enkofiira red akatambala red ate UPC kikyali kibiina UPC eyamba red sebo UPC era ngo yona yawangula gwoli mulango lwaki tewagenda ne weesimba erango tebakyayinza tutisasa kusiba tebakyayinza tutisasa ongatta ku basiru bannu nze nsobola okulaba ndi wannu era oli wa nupu naye yambadde green ya DP nze siri wa nupu alina ekizibu siri wa nupu nvaako alina kizibu ki ndi wa DP ndi wa Solida nviiraako ddala naye kati nange ndabaka ayero sebo lweri
Redi mwatusanga nayo muleme kutumanyira. Era banana. Nze mbadde ne Redi emyaka 5 nga nyambala bintu bya Redi. Lwekuba Nuupu yazze kati tubive. Mubiveko kala za Nuupu. Tujja kwambala totumanyira. Atono wa DP. Sebo wa DP. Ani wa DP? Igwe. Toli wa DP yo kala za Nuupu. People power. Ezo kala za Nuupu. Baba no batwambalidde kati ona nyambalidde. Gwe no weyambala ezize za DP. Owange. Ate n'ekirala. Kakati buli ono ye mubaka yekka eyaleka mbiwule ensinga agudde mu bantu. Yajijayo. Awe. Anti luli mwampala nanga lwa binu kati gamba kubidde kino. Bakubidde square. Kino kinobedda. Zoda noza boxer. Wada boxer. Kati wano nsobola okubeera mu boxer. Wuwo. Olaba n'obutebe obutumba lwakuba wuwo. Yate ne bwembe. N'amazzi mu busima yandi wange. Ne bwe neeyambula.